Ababaka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu abakola ku nsonga za gavumenti ez'ebitundu lwaleero basiibye balambula emirimu gikoleddwa mu kibuga kasogedde nga KCA twala obuvunaanyizibwa oba okuddukanya Kampala. Ababaka nga balamu n'abakungu ba KCA abakuliddwa Lord Mayor n'omika wa Nankulu w'ekibuga balambudde ebifo ebiwera mwe batuukidde n'ekiteezi awasuulwa kasasiro akuŋŋaanyizibwa mu kibuga. Ababaka batuuse ekiteezi enviikala zibave ku mutwe bwe bakizuule nti kampuni ya Dot Services eyaweebwa eddimu ly'okusunsula kasasiro ono bwe yalemwa okukola eddimu eryagikwasibwa kati emyezi 8. Emirimu gyonna kati egikolebwa wano tewali wagirondoola ng'ebimotoka bya kasasiro we bisanga we biyiwa. Ababaka basanze abatuuze basunsula kasasiro okuzuula ebyo bye basobola okukozesa naddala ebicupa bya plastic bye batunda mu scrap. Abatuuze bategeezezza ababaka ng'ekifo kino bwe kyayonooneka. Amazzi tetukyalina, twalina oluzi, twalina enzizi zaffe nnya wano. Enzizi zonna baziggala. We have been having so many problems with KCC. We have been having stray dogs. Our wells have been spoiled with the water which comes out from the waste they bring. Nga kyabafuukira obuzibu nga n'amazzi ge bakima ku nzizi gayonooneka dda. Ekifo kibinga bwe bukirabye kijama nnyo okujjako abantu abasinga betulabyewo abajja okulonda obucupa obwa plastic n'ebirala ku commercial basis basobole okubitunda awalala. Wano ababaka be basinzire ne bagamba nti ekifo kino kisaana kuggalwa nga tekinaba kufuukira batuuze kyambika. Akulira ebyobutonde mu KCA Foebe Gubya ategeeza nga KCA bwekola obutaweera okulaba nga abatuuze tebafuna birwadde okuva kasasiro ono kyokka buli kyuma kye batwalayo kye babba. Naye ate omuntu bw'ajja n'agamba amazzi gankosezza ng'era nammwe muli emmere nga mulidde y'emu oli n'alwala n'omulala naye olina nti kino kirabika kye kikoze eki. Naye ate ekizibu kye tulina nti ne kkala y'amazzi gaffe tetunda. Ebyongo bitadde ku bbali omu ku bakansala ba KCA era ijjako obusingi awonedde watono nnyo gajambulwa abatuuze bw'atandise okweriranya KCA ng'ebalumiriza okugibbira ebyuma. Era wano ababaka tebaluddeewo ne bavaayo.